Atumoto ensasage echaliyo mu state house ngechibuzo ate echili kumeza lwachi mwagala okunzitira omwana wange ku PROJOURN media ensasage yeyongedde okutabuka wali mu first family oluvanyuma ate olwa jeno Kahinda Otafiire okubanga atumoto esawa zino achali mu kikangabwa olwembeera ate mutabaniwe gye yayisiddwamu olunaku olweggulo wali ku ku express oluvanyuma lwokuba nti waliwo abatugombozi beyasima tuse abasajja abayisiza bobinyo emmotoka bayagadde okumutemula bamujewo naye nga kitaawe yebuza ekibuzo kimu bwe kiti ani ayagala okunzitira omwana naye erabira nti ekibuzo kyabuza kyali kituseeko n'ewamukulu Katumba Amala kwotadde ate yejjakana nadduli bonna baalugenda bebimu abasajja bebakyebuza era nga essaawa zino netibwabulu atamanyi kyakuddamu kubanga ate mwattu tabadde mu ggwanga naye ekyo ekibuuzo kikyaliwo naye ng'atujjukira nti omukulu ono Kahinda Otafiire azze asika omuguwa ate n'omukulu amanyiddwa nga Muhoozi oba mutabani wa jeno Museveni ebazze beereeta emisinde Otafiire agamba nti omwana ng'oyo talina lukusa lunjogeza bigambo oba talina lukusa luddaawo ate n'atandika okunkweshoninga oba n'alagira ddala nti tetulina kye tulife abaalwana mu nsiko ng'ate bo baali tebannaba na kuzaalibwa bazze beetwala naye ebyo bye bibuuzo ate mwattu bye bakyalina omuntu ayagala okumuttira omwana we oba mutabani we naye bo beerabira ekituuka ku bantu ba bulijjo nti bo bali babatanga nsenene naye we kituuka ewaabwe muganda wange paniki n'ensasage ebeera eyo oyinza okwewuunya naye nga kyeyo update gye nkuleetedde abasajja bakyatuula obufofofo ku nsonga y'okubanga ani yayagadde okutemula mutabani wa Kahinda Otafiire era nga be bamu ku bali mu first family PROJOURN media.